Nze waso Emmanuel tuliku lifestyle ngeza ko nyo kubanga mba updates kubya bigenda maso anonyo funa kuwaso Emmanuel Uganda lifestyle page ku Facebook. Tugeza ko ntubabuli akasavu kanyama lwachi bino bikwata kunsi tetukuma kubya bayimbi tebisi bibagase nye kiri yao bino tubitekera wamu bwisijanga cha bayimbi we talk about it, bwisijanga cha politics we discuss about it, ekikulu research wa mwemberawo sicho. Njagala babaya wakana wakane ti research nga wakambalirira kale nemu nama wagoberera mwe bali nyo chimukola kakati ekiliwo juzi nabagambye konti World Health Organization yafulumiza vaccine vaccines bili so fazi baka testinga ku bisolo chusachi bagambye ko ene bagandi baina they have 70 vaccines ne bakatola ko satisfied basubira kola chi ensi olokuba etuse ku kisenge buli muntu ajia magezi agombuto to make sure nti baba ko chebatuka ko mukufulume ndagala ezolo kutasa obulamu bw'abantu mu nsi yonna abotogerera ensi kanalu zala yakawuka kano emanyikiddwa nga China. China esobodde okubanga nayo evayo for the first time nevayo officially nelangirira nti efunyeyo eddagala lya mirundi emeka. China ekoze amadagala gabika abiri mu mukaga vaccines zabika abiri mu mukaga zebaina mu laboratory eisobola kubanga zitizigendereddwamu okujjanjaba akako kana coronavirus okusinga kugendegede ka gava e Guangzhou e China abasajja aba China bagambye nti bafulumiza kweza abiri mu mukaga vaccines bili zebasobodde kubanga ba approvinga ngemu kuyo ekola bagisubira kuba ngenda kuba egema endala ngejjanjaba omuntu nawona njalo kibagamba nti clinically oba scientifically vaccine okuji approving anti daladala difuse dagala bajikozesa oba bajigeza okumala miezi 8 kati mulaizo gamati yii tuline miezi 8 tufeneda okuvolalira wenjogerera okutuka encho obo ko central bagenda okutandika okutestinga vaccine yeyo bagenda ko bajikuba muntu bwebe ekola ojja kuona all together na ye baso baso lokuwa ensi yona ne bajikuba dagala ninga bacha chikola chi bacha jigezesa wabula mwe nababa bajabate kako elise joji buligwe bakubi vaccine yeno oli actinzo otya ekutetya bajikubya kamunguluze takubye for the first 6 months over 8 months bwe banga 8 months tests zibade successful kwaba bakubiddwa then ili fulumizibwe officially dino dagaliwo nya corona obelige machi corona bajja kuli kuba abantu nga 5 bakumi oba 13 bakikumi abasooka munaku nga 2 baba tonolire twali kubye gundi yaonye ndi yaonye kati bagenenga mu bulinsi bwe wali omulwadde bamukube eddagala eryo nenga nabo bakimanyi nti bali muri kolo kwachi bali muri gezesa ni wangu bade basodi kuba nilikola naye baba kimanyi bachali testinga scientifically okusaka kubye byobulamu nolecho eddagala lino guno tuli mugwa kuna beba bali ko invent zekati ne bakofaminga nti igenda kola bwana niko ligezesa official okutunda empeke katale nti ino tujitunda gubanga ngo 10 obako 10 na gumu ngoma hakuno gugwako 2 oba mutegerekeze bulungi point yake nede kitegeza nti le bakoze te bagana liba kuba no te bayinza kuleka nsi kufaka ati kubanga there is a need what we have mumbera yonna eddagala lya coronavirus lifunibwe kitegeza Lionel lifuniddwawo buli omu wali ali kukisenga yagala ddagala likoleki yenna alirese babera rwedo okuligezesa ligenda kukola litya okitegeera nabagamba nti ba scientist mu nsi yonna kati batakola mito ku nsonga emyo ka corona corona awonya ati abantu bafe birwadde bantu bafa pressure sirimu biki ne sawa zino buli mutu aloze kintu kimu tuvudde tya mukati bagiro ka corona kubanga eno linga sematalo ba kusatu because abantu bafudde guno gwe mulatu kwasizo okufiira ke nnyo mu 20th century tekibangawo abantu retu kwe bafiridde eri waggulu okubera nga ulikana kukofiro antu kakaka buli unaku abantu mitwalo 10 ku 15 bebalwala akawuka ka corona buge nakuziba leero nga tuli milioni yezi 2 obezi tegera kitegeza abantu balwala nnyo buge nakuziba leero nga tuyingida abafu mitwalo 13 abantu babakola ki kubika nakugumanya record z'ebitabo ziri kodinga abantu 15 nga bakoze ki bafood obacha kitegeza so awe tuli nze waso Emmanuel amwe bale nyo okubanga mtu kubera.